Olwalero njagala kubanga twogerako ku nsonga ya president yayogeddeko ey'amasinzizo okubamu abantu namba y'abantu ensanvu. Amasinzizo president yagagudde naye enamba yasazeewo enamba egenda okubanga etendereza ndowooza mizikiti ne mumachaachi. Abantu bakyogerako ki? Tuli ku container village wano wasanga wasinga okutundibwa eddagala ly'ebirime. Ndowooza n'ebigenderako mu kkowa eryo. Nze ticha Kawuki Soda Omutoyo ali ku kamera yange, ngenda kubanga mbuuza abantu babiri basatu, ngenda kutandika mbuuze n'abakulu bano. Nsaba babuuzaako baganda bange mujye baleko. Bitambula bitya? Tereza masiki ye tajina tabu bwegityo mbola mbola. Njagala kwogera ku mukulembeze yaguddewo amasinzizo naye ate n'agaba ennamba y'abantu abagenda mu masinzizo. Abamu ne bagamba nti ate lwaki ennamba tunagibala tutya balondemu ani ku abo agenda okusaba n'atagenda kusaba? Mungwere nyangu byayogedde oyo Katemba. Nze lwaki nkiyita Katemba? Mugenda kusaba? Ati okusaba okubala ennamba ey'abantu abagenda mu kyaki. Bana bamanyira ku kyennamba egenda mu kyaki. Banasinga ki? Banasinga ow'ebizibu? Banalondemu nti ono y'alina ekizibu ekinene y'abasaba ono asaba enkya? Byoera byonna birabanga bizibu. Kuba bw'ogamba nti ennamba njagala ennamba ntono gwe n'ogyawula otya ogambe nti ennamba erina kuba ntono bano bajje nkya bano bajje luli. Kyalibadde ekituufu kyalibadde kyolowooza? Abantu balina ennyonta y'okusaba lwa nsonga ebikolobera ennaku zino biyitirivu mu bantu. Abantu eddiini yabaggwamu ne gavumenti yennyini bakyagiinamu na bwesiga. Ekyokusaba ng'amasinzizo gagguddwawo naye ng'ennamba ntono okyogerako ki? Nze kyenjogerako ennamba. Amasinzizo gonogono yali gatadde abantu bonoona ne basaba. Baali gatadde open nga bwe gaali. Amasinzizo gano gasobola okukuuma emitendera gy'okukuuma obulwadde abantu batalwala? Abantu baalisabidde eggwanga waakiri onoona ne liwona. Tosobola kusiba masinzizo Katonda naye abeera anyiiga. Bakuyitani? Nze bampitawo Samasiyasi. Waswa Masiyasi. Ekyokugula amasinzizo naye nga kuliko ennamba. Oba omuwendo gw'abantu bagenda okusaba okyogerako? Kirungi nnyo naye nga yalibaddewo enteekateeka abantu bano mu kyaki bagenda bakontrolinga batya kuba yagambye abantu nsanvu be balina okubeera mu kyaki naye ate abantu ennyota gye balina ey'okusaba tebasobola kubeeramu nsanvu onaaba balo otya? Bagenda kuyitirira yo nabalondamu otya nti nsinzira ku kino obeere mu nsanvu gwobeere mu bali abatagenda kusaba? Kale ekintu ng'ekyo nze ndaba yaddanga yalibadde agamba nti amachaachi abantu bonna bakole ki? Baddeyo basabe. Asobola okukuuma measures za SP? Kisoboka abantu babanga bekontroliza ebbonga bbo. Enamba ntono gye basaze? Enamba yo ntono. Neeyanze bakuyita? Bampita Isa. Amasinzizo bagagudde naye kuliko ennamba y'abantu egenda okusaba n'etagenda kusaba. Onaayogerako naffe? Ennamba y'abantu eno gye batadde masinzizo ogyogerako? Olabye oli akwatako? Abantu abo be baagize batono nnyo. Batono nnyo, omuwendo gwalibadde gweyongererako ddala. Lwaki? Anti kati ekiriwo omuntu si yakuuma omuntu, Katonda yakuuma. Kati amasinzizo oba ogagaanye, Katonda anaawonya atya endwadde? Abantu balina okweyongera basabe ekirwadde kigende. Ennamba yeyongerereko ddala mu masinzizo basabe ekirwadde kigende kubanga omuntu si yakifuga. Tolowooza nti ennamba eno entonotono esobola okusabako ne bagamba nti gundi wasabye luli kati tokomawo okusaba leka nawala basabe? Ekyo tekijja kisoboka. Omuwendo gweyongereko mu distance emala. Omuwendo gweyongereko bakole distance emala? Bakuyitani? Amanya agange nze kizza. Gwe kizza? Webale nnyo bwekizza okwogerako nange. Gendi sebo? Si bubi. Emirimu gitambula gitya mu Kampala? Tugezaako mpolampola. Ni musuubuzi waaki? Ni musuubuzi wa Buveera. Buno bwafu obunene obwa bbulaako bo? Bonna buli kika ky'oyagala nkiyina. Ndi mu kubuuza bannayuganda ennamba y'abantu omuwendo pulezidenti gwe yasazeewo gunaagenda mu masinzizo. Pulezidenti yaguddewo amasinzizo naye n'atuwa ennamba y'abantu abanaagenda ng'okusaba oba okutendereza. Bannansi bwe bakyogerako ki? Nze ndowooza pulezidenti teyakoze bubi, teyasaze bubi, naye mbadde nteesa ayongereko ku muwendo gw'abantu nga bwe yagamba aba takisi nti bateekemu ekimu kyakubiri mu takisi yaabwe. Kaakati waliwo kyaki ezituuza abantu 10,000, okitegeera? Bateekemuko abantu nga 5 oba 2.
ngabe wade space ngabamba de maski ngabuli kimu ekiri na amazi ne sabuni ngabana abamungalo ngamba tusinzire kubunene bwe sinzizo ye namba yabantu baba nti esinzo libale twala abantu mutwalo gumu wachiri bakulemba twala abantu 15 okusenga banatu twala abantu 7 bo kabo kange sinzo deni anga kakati bo gatako enamba eyakwaya na dala abalokole abasinga bayina enamba nene yakwaya okitegera kakati abantu abo bawulako ekitegeza kyake ja kusigala mu abantu nga 10 oba 2 okitegera kakati nze madete sabutesa nti kame nti bayongereko kugundi ku namba y'abantu abatula mu chachi olwensonga nti nabakwaya nabo babanji atenga n'abantu abazo kusaba abo baba betaka Katonda kuitanye linyako yenze Isaac Katayira Isaac Katayira tuli mukogera ku nsonga ya masinzizo president yaga guddewo ne nawe namba y'abantu eino kugenda mu banansi bukyogera Fevana singa fetuga mechi chayo gede chokubaga masinzi za kizamu abantu nsavu nsavu mulimo abaine music tinga minene e music tye minene ngarata jja kugama tino oyingize mu ekibinja kya nsavu nsavu kati yao abantu bagoye di kati nga fa basiamu tuba tugwayo dio kuliza kutuba chogamba tuna batu yingira nsavu nsavu tetulire kutuba Kutuba munajulira ke nsavu ne mufuruma nsavu ne Tuveyo saa meka, nabaji tukulembera na yaba kwa, tuwako waka tuwa tulibanji. Veche ngamba, ayongere namba, ayongere kukiriza abantu, just tuberenga tuwe wabwewe distance. Neto chaga. Uwa tufune bivangirize, wetu inzo kusabiranga tulibanji. Bukuba muzikiti ngogo tugene mchisawu, tuwewe distance, mara weva chachi ngeyo, tuwewe distance, mara mchisawu. Kuwaga chaga, kati, buli mwa muzikiti jimunga mifunda, kati naba ntu ensamu, kati tujamu. Fengamba, abanga gamba ensamu, chiba chitegeza, tufune, atufuni de chifunga chiri openi, tuwelenga tuwewa distance, sobelo kubanga tusinza. Newa gamba tino masinzizo, unu mwa masinzizo amatono, kati tujamu. Masinzizo. Ya kujamu. Yes, sir. Yeah, nzaba kuitani. Nzaba mpita Chiemba Muhammad. Chiemba Muhammad, okogera kwa president kona uinza kute mate moto. Okogera kwa president kwa yogedde. Njogera eje yogedde. Teatro seza bubi na toru dorum yatunyigiriza mu. Mu kyatunyigiriza mu kiribwe ekiti. Amasinzi zago gega tulumya mutwe. Akize chenga banga kusaide yange. Akiriza amasinzi zo tugenda tusabe Katonda afe ono sanga tunagenda tusabe Katonda afe bwinzo genda naye bwe tunabeerawo nga tusabe nga tugamba ate tuzaayo ate tukola kine Katonda asobola okunyiiga atukkirize tusabe Katonda leke mwogere ne Katonda leke tunyiigira nnyo neyanziza webale nnyo bali ddala katweyongereyo tubuzeeko abantu abalala tuli ku luguudo luno lwe bayita oluwa oluguudo lwe bayita oluwa Nvaita uga tia wano. Container village. Wetuli. Uluwa alero. Soda. Uwendina yeku kamera. Uwetuwa kwa sakani zechi. Tushino. Tukana bafuga speed. Soda tuchi mala ate. Tugende kuchirala. Tuli kurugudo. Nvaita uluwa. Container village. Uwa luine linye dala. Nja dino. Nya konda. Uwa kwa nga luine linye dala. Jango yo gereko nafe. Jango yo gereko nafe katono. Uliote. Uliote. Umanyoru zaada. Lesi manyi nyonyo. Maski gize yoko. Ah, ube watu. Wawulide president inga yukira. Nawulide. President yaka lebatu kabele nsambu mmasinzi. Aha, unga wakende kusawa. Tewa yaka la asoka nsambu. Nange ne gamba watu otuleme kusanya ubulwade. No gamba chiri oketo. Aha. Kati nkoko ujitwala wa. Nkoko? Enkoko genda okuduka. Ogena bagena jikufumbira ojiji. Sebo. Ojiji mchalo. Ah neda sebo. Mu Kampala muno. Oba jigula. Sebo waka. Bakufumbira. Wa ko opa ku Baganda South Park wa twale wa mukando wa nkoduka. Kali ne yanziza. Webale nyo bali dala kato yongere yo. Togere ko nabantu abalala mu kitundu muno ekyo ku container village. Soda njaga lako gira. Bane maski za mweziri. Mamale ku maski ndo gireko na mwe. Aha. Ma oriote ya mama. Gendi sewo. President ya tugambia tudeyo masinzi zoga fetu save. Na ya masinzi zoga ndo ya gambia abantu baberenga enamba bweti nebweti nebweti. Uchu gira kuchu. Wabi ulide batu wabi ulide. Nabi ulide. Utio. Na ye kakati ya enamba jia gambia. Mposa ava chachi chengamba ndo zavana.
Bana yawulamu gurupu. Bana yawulamu gurupu. Kuba buli muntu ayagala okusinza. Unange bwe mbadde ngamba nti buli muntu ayagala okugenda asabe. Kati bagenda gamba batya nti gundi ayina ebizibu ebingi. No, tusooka ono. Batwawulemu gurupu bagamba abamu bakeere nnyo ku makya abalala bajje ssaawa bwezi sinabalala bwezi tifena asobole okusinza. Tusinze nga mu shifts mu bitundu tu. Esebo. Oli bw'asinza ku makya nga nekusamusanvu tufunayo abalala. Esebo. Oo, bakuyita maamani. Nze Mama Lucy. Mama Lucy. Nabukera. Tuli yeti Nabukera. Okolera wano mu kibuga? Okolera wano ku Benichi wanuka. Wano ku Container Village. Mujitambula kitya ku Container Village. Weji kyo mpola bantu bakyali baavu tebalina sente. Bantu bagamba tebalina mukasa sente. Sente tezinaba kuba nyingi. Oli ku bino, oli ku biri. Ndi ku bino wano. Oli ku bino ebibeera byaffe. Ese. Oba bitambula bitya? Weji kyo mpola. Yabi ebeera etya? Weji oyo yakuteesa. Naya tukuliko bei ntufu ya kutesa. Eh sir. Kibanga cha meka kati manja kala chipika. Nana. Yes. Ateka nukano kwe kati. Ako. Katimba kachi. Katimba ka kuzimba. Katimba ko kuzimba kababika ko gati nokubako bimu. Eh sir. Kabira mu meka ako. Akatimba ako. Ko kali mbitwa longa 19. Kale Mama Ruth ne yanzi zabale kogera kona